nange eno message egende ku bantu betwaleka e Uganda. Kadama oba esanyufe tulireka ku airport nze simanyi. Kadama ye muntu ayetaaga Kadama munne okuba nga amutegeera gwatali Kadama tosobola tegeera Kadama. Kadama yatuuka ekiseera nga ne bw'oyogera kitekikyamusanyusa. Kadama yatuuka ekiseera nga ne bw'omukyawa tekikyamuluma si kuba nti aba alina ssente twekyawa. Omuntu otuuka ne weekyawa sikulimba ssente ne bazikuwa naye nga toyina ssanyu muzo. Muziraba sazze kaabira wano neesanze amaziga gazze. Nga ssente oziyina bulungi naye baana mmwe nga ssanyu tolina nga tekyali gw'omiisi nga bannaye tubeerako nki bakadama. Nze mwe ndabira wano ne mwonkyawa tekinnuma kati. Bamikwano, munansonyiwa mu vidiyo eyo saategeeza kaaba. Naye amaziga nayunguka n'enkaaba. Abantu b'e Uganda bagenda ne beerabirira ddala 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 obulamu bwe baakuyisangamu nga tonnagenda ku kyeyo. Bw'oba oli Kadama munnange ng'abeewammwe oba abakwano bo oba ani nga baakuyisanga ng'ekitagasa ng'okyali Uganda. Mukwano, tolaga nti wabyerabira n'otandika obbasaasaanyizaako ssente, tereka ssente eyo saawa eno ye mukwano gwo. Omuntu oyo ataasobola kwagala ng'oli Uganda, ataasobola kuwa kitiibwa ng'oli Uganda, leka aleme kukikuwa kati olw'okuba akwagalako ssente. Mulimu abantu nga baali tebaagala kumanya yonna gy'oli nga teri nakubira kasimu kubuuzaako nti oli otya kuba bamanyi oli wa bizibu.